Abantu musanvu bagombeddwamu obwala b'ebyokwerinda nga bano bateeberezebwa okutigomya abatuuze b'e Ssembabule mu kubanyagako ente zaabwe. Abakwate kuliko Kamoga John, Kalisa Xavier, Katongole Matia amanyiddwa nga Kipala, Mukasa, Tumwine Ivan, Kasago ne Isingoma nga bano kigambibwa nti baguddwako emisango omuli okubba ente n'okutuusa obuvune ku bisolo. Pastor Patrick Kabuluuku, mutuuze w'e Kasonjo mu ggombolola y'e Kawanda, y'omu ku bali mu nnyiko oluvannyuma lw'okubbibwako ente eziwerako nga zonna baazibaagira mu ffaamu ye. Bwe bamaze okisalira abantu kwe kujja kwe kubatuukako era bwe bategeredde abamu nga badduka nga bakwata abo. Kati eno ne tugituuka nga bamaze okisala ng'era n'omusaayi gukyatambula. Kabuluuku agamba nti ekibba nte kino kibaleese mu kutya kuba batwala ente z'embuto ennyana n'okubaaga enkulu nga balina endowooza nti kino kyalibanga kisukka ku bubbi nga mwaliwamu ebikolwa by'ekiyeekera. Dde nnyo nga tulowooza tekiri na ky'abantu kubba bubbi wabula kirimu kubanga bakola na biraalo era balina be baliisa bwe kiba kisoboka balina be baliisa. Banga tekisoboka okutwala ente ezikamu ne batwala eziwaka ne bagulira n'ennyana zaazo ne bazitwala ekitegeeza balina amataka gye baziteeka. Bandi kweze saaki ne balondoola ekintu kino tuyinza okubaamu abayeekera mu kitundu abantu bano be baliisa. Ssekamatte Deo nga naye mutuuze w'e Ssembabule alumiriza nti abakola obunyazi buno oluusi beeyambisa pikipiki ezaaweebwa bassente be ba NRM ab'amagombolola okusobola okutambuza omunyago gwabwe nga teri abakuba ku mukono. N'anokola ye yassentebe wa NRM owa Ssembabule Town Council Ssaalongo Joseph Sisiro ng'eno yaakagisuuza omunyago enfunda eziwera. Kino mbadde nsaba okiŋŋambye Mr. Kansala wa Town Council. Mukulu Sisiro, pikipiki ya NRM tebaagi mu wakola bikolobero. Ekyo nkiddamu nga naye ne singa abadde we rambadde nja kukimugamba. Piki evuga ebitereke ya NRM kati tuli kuki? Ekyo naye nsaba okimugambe. Piki ya NRM nakagisuuza emirundi egera nali ŋŋenda jyokya oba bansi be. Ajuwa abavubuka ne bagenda ne bagibbirako nga ye aliwe yeebase naye ng'ate piki eno eri ku mirimu ekola ya NRM. Abamu ne bagitya ojja ataakinga lwakuba yaki ya NRM. Amanya Enoko omukubabbibwako ente agamba nti omupango guno gwalibanga gulimu n'abaazibbukya nga bano batta ente emu entuufu olwo ne batabiikirizaamu nnyenzi be. Amanya asabye gavumenti webanga tekyalina bukuumi bumala ezzeebwa enkola ya LDU hebawa emmundu beekuume. Waliwo ne information endala gwe bano abalina ebya bucha ye agenda wali n'agula y'ente emu n'agiteeka ku bucha eyina ebiwandiiko ate zino ennyama ze babba ne baziteeka eno wansi eno eyina ebiwandiiko etunda eno eri wansi. Saba gavumenti etiyambe eyongere security muno. N'ekirala mbadde nsaba bweba polisi mu kitundu temala gavumenti etuddize LDU zezedda. Luzinda na Innocent ow'emijwala naye yeekokkola abanyazi bano bwe babba ente n'abakwata ne bakola naye endagaano abaguza ente gye babbye nga ne gye buli eno tebamumalangayo ssente ze. Nemukkiriza kaakati naŋŋamba agenda kuwa miliyoni nnya bamalako ŋŋamba nti agenda kuwa miliyoni nnya netukkiriza nyambutuufu ne nzikkiriza ne ŋŋamba waayi tezifutage na luzoko kangitwale eyo zi miliyoni nnya ne naŋŋamba sininako bbiri nankolera akalagaano ka miliyoni bbiri kampaddeko bbiri kalagenda kakola nzisaafaayo nti akakoze atya kubanga nali ndaba ng'omuntu omukulu asobola kubaako kyakola. Nankolera akalagaano nti abadde mbadde mubanja ssente miliyoni nnya ansasuddeko bbiri era kati akalagaano nkalina. Muju John nga naye mulunzi alumiriza poliisi obutabaako kyebayambye nga bwe yabbibwako ente bamusaba ensimbi ku mpaka n'azibawa kyokka baakomekkereza mpaawo kye bamuyambye. Tulabuziganya olwo tuzze ku ssente baŋŋamba tukusaliddeko tuwe emitwalo munaana baŋŋamba tuwe emitwalo mukaaga bwe gitaba mukaaga emitwalo ebiri ebiri situgendayo nazikwatira awo n'enzibawa ne bayingira mmotoka ne tugenda. Omanyi ssebo mwami aladisi okutuuka wali nga omuntu alinga alinze obulinze ye mmotoka kubanga yatula yalinda era n'alaba abasirikale nga bavaamu n'ayimirira waati ababiri bali muleeya kati ababiri ng'owemmundu asigadde mu mmotoka nemugamba omusajja yuuyo omusajja yuuyo nti aliwo nti bano gwe bagoberera yuuyo omubbi mpaka neyenyola bwati kunju
nateka mwe misindi jinega sikuduka. Omubaka wa parliament Ssembabule tukaikiriza Karibu avumiride ekikolwa ky'okubbisa pikipiki za NRM ente. Nawo abatuuza olukusa mmotoka oba pikipiki ekitongole yonna gye basanga mu bubbi buno bagikwate. Ono ayongeddeko nga bwe batongoza enkola y'amayumba 10 eyambeko ku poliisi. Kyokka n'anenya n'abasirikale okwesuulirayo gwa naggamba mu mulimu gwabwe. Ewadde NRM bodaboda motosaiko. Kakati motosaiko omwanya gw'okukola ku mobilization okulonda abantu sigale ku mulamwa bagikozesa kubba. Nga yagala twagala kukulaakulana ye yagala kubandika mbandama. Nze mbawadde olukusa mugende mukwate n'obweba nga UC ya president mugikwate ng'erikola ebyo ebyambonye. Akulira okunoonyereza mu buzi bw'emisango Ssembabule tumwebaze Alfred agamba nti batemezeddwako abatuuze ku banyazi bano ne basitukiramu. Era gye byaggweeredde ng'abantu musanvu abamu kw'abo abadde bakulira akabinja kano bagombeddwamu obwala. Ne batukubira naffe ne twanguwa ne tukwatamu abe baali balabyeko then n'abalala ne tubakwata oluvannyuma. So far kyagezaako okugatagata obujulizi, abantu ab'ekyalo baze ne batta obujulizi, tuli kumpi na kumaliza kulaba ne tubateeke ku level eddako.